Hi. Ya muje baleko basebo ne banyabo. Laffe gye tuli eno essese tukakalabya mpola mpola ku nnyanja. Tugezaako okubikwasaganya mu ngeri emu oba endala. Mpola mpola era obunyonyi mubuulira, amazzi mugawulira, so bwetyo bwe tuwangaala. Olwaleero njagadde twogere ku nsonga y'okudduula. Lwaki omulubaale teyalidudde? Kituufu omulubaale okudduula? Mbaaniriza ku mukutu gwaffe Nalubaale the Divine. Eri abakadde tubeebaza okwekumira ku mukutu. Ate mmwe abapya tubasaba etupeesere subscribe bikooneko, share ekidde kikooneko, n'ekigalo ekitudde waggulu nakyo kikooneko. So tujja kuba tuli good to go. Kaakati ensonga y'okudduula bwe kiti bwe kibeera. Ffenna twatondebwa, kale newankubadde tutambulidde mu buzaale ne tubeera ku nsi kuno, naye at the end of the day ffenna twazaalibwa. Bannyaffe baatwetikka mu mbuto and here we are. Twazaalibwa kati tukuze. Mu maaso g'omutonzi tusuubira nti we have equal opportunities. Newankubadde abamu tetulowooza nti our hard work can earn something. Abamu tulowooza nti by just sitting there and doing nothing, buli kimu kijja kutambula bulungi. No, that doesn't count. Much as we have the same opportunity, much as we have equal opportunity, kwegamba tuweebwa ffenna essaawa 24 okubaako kye tuzikoleramu. Kale ziyinza okuba ziri 23 or whatever, okubaako kye tuzikoleramu. Naye abamu ne bagaggawala nnyo, abalala ne baavuwala nnyo, abalala ne babeeraawo nga tebabitegeera, abalala ne babikola nga tebisenvula, abalala ne babikola kati nnyo ne bisenvula. So mu budde obwo obutuweebwa bwe tulowooza nti it is an equal opportunity, ne tuba nga tufundikira, we have different results. Inputs ge maanyi ge tuteekamu, wandigambye nti gaali badde equal to output, naye ate munnange si bwe kiri, kubanga eri abatakozesa na maanyi instead nga bakozesa wano, ate era ne basigala nga bafuna sinakindi n'okusinga gwe ataddemu amaanyi. So sometimes tekiba ku maanyi. Abasajja abo n'abakyala abagaggawadde ne bafuna ku ssente, bw'omusanga nga wamazima ajja kugamba gano tegaali magezi gange, tekwali kumanya kwange. I might have made some right decisions, but they could have turned out to be wrong. Kubanga there are times lwe tukola these decisions ne tulaba nga ntuufu, and they turned out to be wrong. Okiraba, so tegaba magezi go, tegaba maanyi go. It is just a favor. Quote me, a favor. Nga Katonda akoledde favor eno n'agamba kakuwe based on his reasons yez'amanyi. Bajjajja bakufavorinze, mwenna muli bazzukulu ba bbaamu, naye si buli omu nti yeeyagala nga bwe weeyagala. Tukitwale nti bbaamu akufavorinze n'abaako kyakuwa, ye ayina ensonga ze zaasinziddeko, oluusi nga teziri ku kukolako, nga ziri ku bajjajjaabo, nga mu bajjajjaabo eriyo jjajjaawe yakola ekyenjawulo, n'asigala nga bbaamu owinga, n'amugamba tofaayo, ndikikuweera omuzzukulu. So here you are, wazze buzzi n'okuma ekyoto n'ogenda n'okikuba, oli mu kwewaana. Sometimes we don't know why we get what we get. Ekituufu olumu tetumanya why we are favored the way we are. Tetumanya why. Ng'abalala bakola nnyo ne bigaana, tetumanya why ffe tukola ne bifuna. Ng'abalala balwadde ne bagaana okuwona, ffe tetumanya why tulwala ne tuwona n'obutalwala. Ng'abalala basitudde careers ne bayitimuka, ffe tetumanya why things are not working out. You are an artist, oli awo ne gitaayo ozunga ova luggi ku luggi, naye ng'ate gwe watandika naye ali wala. You just don't know why.
bajjajjaffe tebaagala kutunula ng'abali unfair. They have all reasons lwaki bakola ebintu ebyo bye bakola, and very good reasons. Olumu jjajjaawo ayinza okugaana okubaako kyakukolera nga kitaasa ggwe, nga gwe ng'omuntu wagaana okukula. Bw'ofunayo kafeemu naye kaba kaddakiika 3 okwaniramu abakazi 50, n'asirikira n'agamba kati watya nga muwanise emyaka 5 n'asigazaawo omuzzukulu. Banene bamugamba mutuufu tojja kusigaza okusinziira ku kye tulabye. N'agamba owaayi kati okusobola okumukuuma asigale awo waali munnange, ate gwe akola ekiro ne bamuwaayo 3 n'anywa okusula mu bbaala. Olwo bw'alifuna obukadde tebali muziika mu bbaala, kasigalire ku egyo 3 ate nga gijja bbalirirwe. You know? And you'll never understand this. Bakugezesa akantu katono nnyo n'olaga bulala. Your reaction gwe ng'omuntu neweekuumira mu mbeera ey'okuba nti tojja kuba bulungi, kubanga every time lwebikutaamuko opaaluuka bupaaluusi. That's one thing you will never notice gwe ng'omuntu, unless nga waliwo ajja agoberera pattern yo asobola okutuula n'akubulira naye gundi nkubuulire omanye ekikulemesezza is your behavior, engeri gye weeyisaamu ng'obadde ofunye kasente nga nange kiba bulala. Owulidde? So not knowing lwaki tukeera enkya ne tubeera favored, omulubaale akubirizibwa obutaduula. Kubanga at the end of the day kyonna ky'olina, it is not your so much effort. It is a favor given unto you. A favor you can never know where it comes from. Ayinza okuba Katonda yakikugerekera mu kkubo lyo, bayinza okuba bajjajjaabo nga bakikuterekera, nga bakisuubiza bajjajjaabo bali abaasooka. Kiyinza okuba kiva bukojja oba ebujjajja ewa jjajjaawo azaala maama wo, eyo nga gye kiva ng'eri ettu lyakuterekerwa nga gw'olirigabana. And here you are, ogenda oduula. Oduula ki? Is it your effort? That's why bwe biba biggwawo olaba bw'oti ne bitokomoka nga you can't do a thing just to prove to you that it wasn't any of your effort. Tosaanye kubyewaaniramu. Okay? So, bw'obeera obulungi siimira muli mundaayo. Let others see nti oli bulungi. Let them acknowledge. Naye gwe todda mu maaso gaabwe kubagamba nze ndi wa kabi era mulaba emmotoka gye nvuga. So what? Tugambe nti wakola nnyo. No, that is not your effort. That is not your effort. Omulubaale teyeegulumiza bw'atyo. Omulubaale taduula. Nkimanyi mubikola naye mubikola mu bukyamu. Kubanga at the end of the day bibaako bibanyiiza ate bwe bamala okunyiiga things don't turn out good. Nandyagadde omulubaale afune akamwenyumwenyu kano okusinziira gye tuva bannange. Tuva wala okutuuka gye tuli, tukola bingi, so zituwalampa nyingi ne tusula mu nsiri ne tukuma ebyoto, enjazi ne zitunyiga, enjazi ne zitwokya. Enjazi ne zitwokya. Nze there was a time actually banyumizeeko edda nayinanga ekizibu ng'ebigere ebyo bimbabuukirira mu ntobo nga bimbabuukirira nnyo. So I didn't know. Kati lumu mandi awo ne ntandika okufuna akabonero nga nina akantu nga kansoya wano mu nnyindo bwe kati ne ndyoka nfuutuka amazzi mu nnyindo. Kati era mwagala mbyogere naye nammwe kale gaalinga mazzi kubanga it was very liquid and very very liquid. So nga gakkirira speed that came nga sikitegeera and ne kijja kumukumu. So bwe nabuuza someone told me nti oyo walusi yakuyita akwetaaga. Konze yajjange walusi nti ye. So I prepare. I remember nalina nakawere 2 months. So nga ngamba munnange anti gubaze kiki ate walusi nti ye. Gye tulaga tetumanyiiyo, we are just going.
Luweero wa Walusi mukirekuwe atugenda Walusi wa Musiige. So when we reached there twasangayo omukyalo ono yebika olubugo n'ayogerera muli. It was fun. Yeah, I liked it. Nga tumuwa bubaka nga bakugu atuwaawo oyo abatwale mugabule wali wajja Kiwanuka bwe mumala abatwale ku mayembe ga mbogo. Yes, kati jjukira engato twazirese eri ku gate. Abaali babaddeko Walusi, you know that place. Twazirese eri ku gate. Munnange nga tugenda Dadi Kiwa nga tugabula akanyama kaffe ke twalese nga tukokya omubisi, nsumbi, biki yonna. Saawa zigenda okubeera 10 ng'ebijjo biwedde. So this man gwe bagamba batwale ku mayembe ga mbogo nga bwe twamala awo wajja Kiwanuka nga tutambuzaako ebigere nga 10 nga tugamba mulaba olusozi luli lwe mugendako. Okay. Yeah. Tubadde tusaba otuyambeko ku jambi eyo tuyinza ogyetaaga, kiyinza otwetaagisa okutyabayo ku buku. Ejambiya yange munagizza. Of course tujagizza, tugenda kuddira eno kubanga n'engato twazirese eno. Munagizza mmwe. Mwalindekedde ssente nemanya nti nja kugula endala, ko ffe tujagizza. Bw'anaabaawo engeri yonna nga tetusobola gizza, kale tujja girekayo, ojja gisanga. Oye kale ng'agituwa nga tutandika lugendo. Oh my God. Kati ng'obusozi bujja bwe buti ne bukka bwe buti ne bwambuka ne bukka bwe buti ne bwambuka ne bukka bwe buti. Obusozi 7 nga buli kasozi kakola mayiro. Naye ng'olina lw'otuukako nga lwayalirira olwazi nga lwonna lwazi, naye ng'olwazi lwabugumye. N'oyambuka olwazi n'okkirira olwazi. Nagenda okutuuka ku mayembe ga mbogo ng'ebigere bimbabuukirira biti. Butuufu nawulira sensation ne ngamba okay, that is it. Ekyo bulijjo kyempulira. Ye sensation gye mpulira mu bigere nga yakubabuukirira bwe kutyo. But I could never imagine that it can come out of okuba nti otambulidde ku lwazi nga lwokya. Ne lukukuuta ebigere ebyo ne lukwokya ne lukola buli kimu. You know? So nasula e Walusi, it was a good experience. Nalaba ebintu bingi ebirungi. Yeah, natusobola okubaako ebintu bingi byentegeera. So the following day we had to leave Walusi. Naye mbabuulira amazima tetwadda mabega. Twali tetusobola kuzzaayo miles omusanvu emabega. We had just to slope down. Ekyewunyisa okuva ku mayembe ga mbogo okutuuka ku kkubo. You just slope down the other side. Ng'oli ku kkubo. So we just sloped. Ne tugenda ku kkubo. Ne tufuna pikipiki era twatambula paka waka nga tuli mu bigere byaffe si kyokka. Nga twesibye engoye z'abajjajja. Twayita mu kibuga omwo nga twambadde engoye z'abajjajja nga tuli mu bigere. And everyone is like, oh bambi, lubaala abaluma. Naye nga mutuufu engatto twali tetusobola kuziddukira. So njagadde mbalage nti sometimes ebintu bino tebibeera mu buyinza bwaffe. But to be honest, that was 2009. Yeah, 2009. Up to now, siddangamu kuwulira nti ebigere bimbabuukirira. Kubanga byambabuukiriranga nga oluusi manyi okwebaka n'embireka nga sibibise. Yeah, that's how bad it was. Nga sibibise. Naye okuva lwe byambabuukirira ku Walusi nga ntambudde ezo ensozi. Byalekeraawo. So, kati siyinza kugamba nti nze nagenda e Walusi nga ngenze banvumula ebigere. No, that was not it. I went for a calling. I went for a calling. That's when I realized that the calling yali yawanvuwa dda nebigere nga bimbabuukirira. I could not notice nti yali ampita. I didn't know. How could I know? Could any one of you know? Of course, and everyone will be like, hey, yajja Kiwanuka, bishi. So, kuma omuliro. But I just walked over a rock, you know. So sometimes it's not of our
our responsibilities, none of our kumanya. Olumu sifa bateekeddwa okumanya ebintu ebyo. Kati sisobola keeraawo nenkeera enkya ne mbagamba nze mmanyi okuvumula ebigere ebibabuukirira. No, I don't. I think it came coincidentally. Oba oli yakikola n'ayagala okundaga nti all along it was him. But how could I know? Kale kyo kimu kyengezaako okubalaga nti bajjajja bingi be batukoledde. Ekyokuba nti tetubamanyi kyekitegeeza nti si be babikola. So they still do these things. Kale gwe tokeera bukeezi nkya n'otandika kwewaana era nze bajjajja baali bankoledde kaki. Oh my friend, they've done a lot more than you expect. Balina n'oyo omutemu gwe baakutaasa, you didn't know. Nowulidde. Balina n'oyo omukazi gwe baakutaasa yali agenda okuwa obutwa, you didn't know. Gwe oli awooza magezi go toyina. Nowulidde. So ekikolwa ekyokuduula ng'oli mu lubaale kigenda kwavuwaza. Kubanga bajjajja bajja kulaba nga ggwe obalabisa. Bakuwadde. Lwaki olangirira? Abo boolangiriramu nabo basiba basaba basula basaba. Oza bo lwaki tebabawa? Oyagala kubalabisa nti bali unfair? Gwe basazeewo kuwa sirika. Siima sirika. Oba oyinako gw'oyamba muyambe. Naye tolangirira. Okay? Yeah, for the good. Kale mbaagala nnyo mbagaliza okubeera bulungi. Akuuma atakuumira mpeera. Wow.